بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبو رغاندا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمبازا وكتيبا الله tabaraka wa ta'ala akyatukuumye nga tuli balamu, era tumwebaza owekitiibwa Allah waffe subhanahu wa ta'ala eyatusiimira obusiraamu ng'eddiini mwe tulina okuyita okumusinza Allah waffe jalla jalaaluhu abeere nga akkiriza okusinza kwaffe. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala atukumire ku busiraamu era butunywerezeeko, tutuuke okufa okuva mu nsi muno nga twali basiraamu abatuufu abaali ku busiraamu obwo bwasomesebwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abataabukola nga bakendeeza mu bwo oba okubwongeramu, kubanga yenna abakendeezezza ku ekyo kyasomesebwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam oba okukyongeramu, obwo abatakyali ku busiraamu obutuufu. Wabula obusiraamu obutuufu bwe busiraamu obukolebwa nga nannyini kubukola abukolera ddala nga bwe bwategeerwa Nabbi ne baswahaba radiyallahu anhum wa arda. Kati yenna ajjana ekifaanana obusiraamu naye nga kyawukana ku ekyo ekyategeerwa Nabbi, kiba kitegeeza nti ekyo muzawwar muzayyafu aba ayina kikyupuli. Obanga omuntu mu nsi muno asobola okugaana ekikyupuli, tugeze gwe okutta akapapula ka $1 ka 10 naye nga muzawwar, kakati kafojinge n'ogenda ku dduuka okugulayo ekitundwa, kakati omwami oyo abeera atunda ekyo kyatunda kasita ategeera nti kano kakyupuli, kiba kitegeeza nti tajja kukkiriza kujjako sente ezo, nekyoyagala tajja kikuwate, oyinza okufundikira ng'ofunye ebizibu. N'olwekyo bwe kiba nga kiri bwe kityo mu bulamu bwaffe ng'abantu, kati bwe kiri kitya ku Allah tabaraka wa ta'ala yatuma Nabbi sallallahu alaihi wasallama najja n'asomesa obusiraamu butuufu bwabwo. Kati gojje n'ekifaanana obusiraamu ng'olowooza nti Allah ajja kukkiriza bukkiriza asiime. Nedda, obusiraamu bwakukeberwa. Sunna bannange, sunna, ekigambo sunna tukimanyi nti bwe tukyogerako abantu bangi tebakyagala, bakitamwa. Naddala Allah bwe yagerera emitima egitamwa ebintu by'eddiini, wa maadhalika nga beeyita nti basiraamu batamwa sunna, nga bagamba nti lwaki batukooya ne sunna, lwaki tebasomesa emisomo emirala? Basomese obufumbo, basomese swala, basomese hijja. Munnange oyo alina etegeera bwekyo, kiba kitegeeza nti n'ekiyitibwa kyennyini obusiraamu takimanyi. Kiki ekiri mu busiraamu ky'osuubira okubulamu sunna? Nti oli ajja atandika okusomesa omusomo ogwetongodde nga temuli sunna, oyo yenna awulira nti atamwa sunna, asibe akuŋŋanye ebikunta bye, buziina bwe abukuŋŋanye emisanattu kwafulume mu busiraamu obwasomesebwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, agenda akola obusiraamu obubweyo
naye bw'obanga oli mu busiraamu obwajja ne nabbi alayhi salatu wassalam togezaako n'otamwa sunna, kubanga okutamwa sunna ekyo kyokka kikujja mu busiraamu. nga Sheikh Abdul Wahhab bwe yagamba nti man abghadu shay'an mimma jaa bihi rasulullah walau amila bihi kafara. oyo yenna asunguwalira ekintu mu ebyo ebyajja ne nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ne bw'abeera ng'akikoze aba akaafuwadde. kati n'omulaba ng'atambula akunnumba ku kkubaawo naye nga yenna anyookako bukaafu kunyiigira kyasomesebwa nabbi. kati tuteekeddwa okusiima abooluganda ebyo ebyasomesebwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, tukimanye nti bwe busiraamu bwaffe. obukulu bwa sunna bwe musomo gwaffe gwe twakkiriziganya okwogerako buli lwa mukaaga ku makya ku mukutu gwaffe omupya atawhidu awala. twagamba nti inna sunnata masdaru tustanbatu minhu al-ahkamu tashri'iyya وقد دل على ذلك الكتاب والإجماع والمعقول. مصدر وقامت السنة مصدر ينسبك تستنبط منه الأحكام التشريعية. مسنة نسبك ezigibwamu amateeka agalamula mu busiraamu sunna, kubanga obusiraamu bulina amateeka agateekeddwa okutambulirwako abasiraamu. kati amateeka ago galina ebikolo mwe gava. kati ekimu ku bikolo muva amateeka ze sunna, mugibwamu amateeka ago agatambulirwako abasiraamu, agatambulizibwako busiraamu. buli muntu yenna yeetaaga okutambulira ku busiraamu mu ntambulirako nga ntuufu ateeka okumanya nti agamu ezimu ku nsibuko muva amateeka ze sunna. وقد دل على ذلك الكتاب والإجماع والمعقول. ekyo ekitabo kya Allah Qur'an kikirambika bulungi nnyo, n'okwegatta kw'abamanyi ne basahaba bakirambika bulungi nnyo, n'entegeera yennyini ey'omuntu alina amagezi abalamu akiraba nti sunna masdaru min maswadiri tashri'i. oyo yenna akirowooza nti mu bigambo bya nabbi temugibwamu mateeka gayina kutambulizibwako busiraamu, wabula nga ye sunna akatwalanga akantu akali awo akatono nti ayagadde akola ataagadde takola, oyo okubeera kwe omugezi kuba kubuusabuusibwa. bw'abanga yaddai annahu aliman, bw'abanga yeeyita nti mumanyi, obumanyi bwe buba bubuusabuusibwa. lwaki? kubanga obwensibuko y'amateeka okuva mu sunna, Qur'ani yakirambika nti sunna kuzimbirwako amateeka okutambulirizibwe obusiraamu. era jumuhuru y'aba ahlul ilmi okuva ku basahaba bonna bakyegattako nti mu sunna muvaamu amateeka. ne bakadde baffe abalina amagezi amalamu agalina okubeera muntu ategeera obulungi bakyegattako ne bakkiriziganya nti sunna muvaamu amateeka agatambulirako obusiraamu. tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe entegeere namu etegeera ekyo, kubanga bangi mu bantu abatambula mu nsi tebakitegeera. الكتاب دل الكتاب على أن ما ينطق به النبي عليه الصلاة والسلام على وجه تشريع مبناه الوحي. نعم baganda bange ebigambo bino bikulu. tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe okutegeera entegeere ennamu, kubanga bannange ebizibu ebitwezingako ne bitulemesa okutegeera obusiraamu oba ne bitulemesa okukola obusiraamu mu nkola entuufu, ekizibu kiri ku ntegeera yaffe. Qur'ani ekiraga bulungi nnyo nti anna ma yantiqu bihi nabiyu alayhi salatu wassalam ala wajhi tashri'i, nti ekyo kyonna ekiba kyayatulwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ng'akyatulidde mu mbeera ya kuteeka
teeka mabnahu alwahyi kyazimbirwa ku bubaka ay masdaruhu alwahyi min Allah tabaraka wa ta'ala nti ensibuko y'ekyo mubaka kyabeera ayogedde bubeera bubaka obwave wa Allah tabaraka wa ta'ala ekyo kyonna nabbi kyabeera agambye nti mukole kino otegeera ddi nti kino nabbi kyagambye bubaka siyaq swiga enjatula nabbi gyaba yeyambisizza gyaba akozesezza yekuwa okumanya nti kati lino teeka mu mateeka agateekeddwa okutambulizibwako obusiraamu nabbi bw'agamba nti mukole kino lino libateeka mu mateeka agatambulirwako obusiraamu muleke kino eryo tteeka mu mateeka agalina okutambulirwako eddiini kati ekyo kyonna omubaka kyabeera yatudde ng'akyatulira mu mbeera ya kuteekateeka mabnaahu alwahyi kiba kyazimbirwa ku bubaka ayi masdaruhu ensibuko yakyo bubaka obwave wa Allah tabaraka wa ta'ala kubanga Allah yagamba mu Qur'an nti wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam talina kiyayogera ng'akijja ku kwagala kwa mwoyo gwe ng'ayogeddemu bwogezi kasita kiba nti ategeeza busiraamu ategeeza ddiini talina kintu kyonna kiyayogera ng'akijja ku kwagala kwe nti agadde akyogerebwa ati wa innama Allah agambye nti in huwa illa wahyun yuha obwo bubaka obubeera bumusiddwako nti kati abantu bagambe nti kino faqawluhu kal Qur'an kati kigambo kya nabbi Muhammad alayhi salatu wasalam kyabayogedde kiringanga Qur'an kubanga min jihati annathnaini masdaruhuma wahyun min Allah tabaraka wa ta'ala olw'ensonga nti ebibiri ebyo Qur'an ne sunna ensibuko yabyo bubaka obwave wa Allah ensibuko ya Qur'an ne sunna za nabbi Muhammad byonna byava wa Allah illa anna sunnata muha biha bilma'na faqat wabula sunna nti yo Allah ebigambo bino mbaka byogera ahadithu bubaka obwave wa Allah naye enjawulo eri wakati wa Qur'an n'ebigambo bya nabbi wamu n'okubanga byonna bubaka nti Allah tabaraka wa ta'ala bwe yali assa ku nabbi obubaka obwajjira mu sunna yamussaako makulu gaabwo teyamuwanjatula so nga ate Qur'an yajja ne amakulu nejja n'enjatula kati ekyo kyonna nabbi kyabeera atugambye nti mukole kino eyo sunna muleke kino eyo sunna Allah abaamuwadde amakulu g'ekigambo akitugambe kati ye nabbi n'akyatula mu njatula ye naye ng'amakulu g'ekigambo ekyo alyoka akitugambe nabbi Muhammad kiba kivudde wa Allah tabaraka wa ta'ala tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere ng'atuwa okuganyulwa mu bigambo bya nabbi Muhammad kubanga masdaru min maswadiri tashri'i yenna ayetaaga okubaako kyatambulizaako obusiraamu busaane mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala buganyulwemu ateekeddwa kubutambuliza ku kimu ku makubo mwateekeddwa okubuyisa obusiraamu obwo ateekeddwa okubuyisa mu bigambo bya nabbi kye bayita sunna وحيث أن القرآن واجب الاتباع لأنه من الله فكذلك أقوال الرسول لأنه معناها وهو المقصود من الكلام من الله أيضا bigambo bikuru olw'okubanga Qur'an y'ekitiibwa bannange Qur'an okuva ku suratu al-Fatiha okutuuka ku suratu an-Nas wajibu al-ittibaa nga teeko okugigoberera li'annahu min Allah nga tugigoberera lwaki lwakuba nti yava wa Allah subhanahu wa ta'ala fakadhalika aqwala ar-rasul wakadhalika n'ebigambo bya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam bwe tukakatwako okubigoberera wajibu nga bwe tukakatwako okugoberera ebyo ebigambo ebyajjira mu Qur'an y'ekitiibwa ne bagamba nti Allah gamba nti wala taqrabu zina innahu kana fahisha
wasaa sabila n'owulira nga kikwatako okugoberera ekigambo ekyo olw'okubanga kyajja mu Qur'an bw'okakatwako kugoberera ekigambo ekirala ekyakka ku nabbi Muhammad lianna ma'anaha olw'ensonga nti amakulu gazo olw'ensonga nti amakulu ga sunna wa huwa almaqsudu min alkalami ekyo kyekigendererwa mu kigambo ekigamba nti min Allahi aidan nti ne sunna yava wa Allah tabaraka wa ta'ala. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atusaasire tukyalaba obujulizi obutukubiriza oba obutulaga mu Qur'an nti nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ebigambo byajja nabyo masdaru min masadiri tashri'i nga tulaba enjogera eziraga egyo tugambye nti engero esooka nti tewali nabbi kigambo kyonna kiyayogeranga hadithu nga ntuufu ng'akijja ku kwagala kwe obwo bwalinga obubaka nga Allah yamugambye nti bagambe bwoti kati Allah n'amuwa amakulu g'ekigambo ekyo kati nabbi n'akyatula mu njatula ye kakati ne kibeera nga fa qawluhu kal Qur'an ebigambo bya nabbi Muhammad biringanga Qur'ane si kyokka anna al Qur'ana wajibu liittiba'a li'annahu min Allah nga bwe kiri nti Qur'ane teeko okugigoberera olw'ensonga nti yabawa Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika sunna n'ebigambo bya nabbi Muhammad bwe tukakatwako okubirwa lwaki kubanga ensibuko ya Qur'ane ne sunna yemu byabawa Allah enjawulo eri wakati wa Qur'ane ku sunna nti Allah tabaraka wa ta'ala yassa ku nabbi Qur'ane ng'amuwadde amakulu gaayo n'enjatula kati ate n'amuwa sunna ng'amuwadde maana nga tamuwadde enjatula kati ata Allahu تعالى نبيه محمد عليه الصلاة والسلام وظيفة البيان لمعاني القرآن والشرح لأحكامه المجملة. الله تبارك وتعالى يوا ومبكى محمد عليه الصلاة والسلام النبي وظيفة البيان يمو أبوفنانيزوا أبو كنينيولا لمعاني القرآن amakuru ga Qur'ane wa sharhu li ahkamihi no kunnyonnyola amateeka ga Qur'ane al-mujmala agajjanga gali nduli waliwo amateeka mu Qur'ane agajjanga gali nduli Allah n'alisaawo ng'ateeka okutunnyonnyola etteeka eryo ye nabbi kati Allah yamuwa obuvunaanyizibwa nti eryo etteeka linnyonnyole nga bwe tujja okulaba agamu ku mateeka omba agajjanga nduli nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nabeeranga yagannyonnyola Allah yamukwasa obuvunanyizibwa obw'okunnyonnyola amateeka agajjanga mujmala n'etteeka erigamba nti wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas ma nuzila ilayhim Muhammad nakussaako wa anzalna ilayka dhikra wano dhikri ategeeza ki ategeezaamu sunna nti nakussaako sunna litubayyina linnasi obeere ng'onnyonnyola abantu ma nuzila ilayhim ekyo ekibasiddwako ategeeza ki mu kibasiddwako ategeezaamu ye Qur'ani amakulu tulina okukimanya nti Allah tabaraka wa ta'ala yakwasa nabbi Muhammad alayhi salatu wasallam vunaanyizibwa abeere nga atunnyonnyola Qur'ani bingi bye tutaalitegedde mu Qur'ani abooluganda senga tebyatunnyonnyolwa omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam kati kasitootamwa sunna nti baatutamya sunna nabo buli kamu sunna ojja kwesiŋŋana ng'otamiddwa kinene ku busiraamu kabe kasinge bonna ng'obutamidda lwaki anti omubaka Muhammad bwe yali atunnyonnyola obusiraamu yabutunnyonnyoza sunna fayakunu bibayani mutammiman lil Qur'an kakati omubaka Muhammad n'abeeranga yatunnyonnyolanga amakulu ng'okunnyonnyola kwa nabbi Muhammad kwe yannyonnyolanga kwalinga mutammiman lil Qur'an nga kujjuuliriza Qur'an amakulu nti ekyo ekitategerekese mu Qur'an nabbi najja n'akitunnyonnyola ng'akitunnyonnyoza sunna imma ey'ekigambo oba sunna ey'ekikola wa daruriyan lil istifadati al-hukmi ash-shar'i wa ma'rifati al-matlubi fatakunu dalilan min adillati al-ahkam era n'obukulu kwegamba n'obuwaze bw'okubeera nga nastafidu al-hukmi ash-shar'i nga tutegeera ennamula y'amateeka ga obusiraamu wa ma'rifatu al-matlubi n'okutegeera
ekyali kigendererwa mu tteeka eryo kati fatakunu dalilan kati Qur'an ne sunna nefuuka nga bujulizi min adillati al-ahkami mu bujulizi obuteekeddwa okutambulizibwako ennamula y'amateeka g'obusiraamu. Bannange tulina okukitegera buluganda nti omuntu yenna abawalimu bassebo abali eyo insha allahu taala ne bakadde baffe bonna badduaati gye bali baganda baffe tubeebaza bannange mukola omulimu munene bambi obasiŋŋaana baganda baffe abavubuka abato bafuddeyo bambi okujjukiza bannaabwe obusiraamu nga bayita mu makubo gonna agasoboka, naye ekimu ku bye muteekeddwa okuteeka mu mitwe gy'abasiraamu nga senga kiyingiramu bajja kuba bayingiddwamu kinene ku busiraamu kwe kukitegeera nti la farqa baina al-Qur'an wal hadith. Tewali njawulo wakati w'obubaka obwakkira mu Qur'an n'obubaka obwakkira mu bigambo bya nabbi, tewali njawulo. Ensibuko ya byonna, ensibuko ya Qur'an ne sunna yemu, byava wa Allah tabaraka wa ta'ala. Omuntu yenna buli lwabyawula n'agamba nti Qur'an kirala ne sunna kirala oba hadith kirala, kiba kitegeeza nti olwajja kuviirako abantu okubanga batandika okwewula ebyo ebyajjira mu bigambo bya nabbi nga bwe tujja kiraba insha Allah mu hadith ezimu mpaka ziyagamba nti kiseera kijja kutuuka abantu batandika okugamba okusuula ebigambo bya nabbi nga bagamba nti tuli ku Qur'an ebyo bya hadithi byammwe, eyo nsobi. An-nususu kathira jiddan alwarida fil Qur'an allati tadullu bisuratin qati'atin ala luzumi ittiba'i sunnah. Wallahi obujulizi bungi tomoni obwajjira mu Qur'an y'ekitiibwa tadullu bisuratin qati'a nga bulaga mu kifaananyi kwegamba ekyenkomeredde ala luzumi ittiba'i sunnah nga butulaga obwetteeka obw'obuwaze bw'okugoberera ebigambo by'ekitiibwa nabbi Muhammad wal iltizaamu biha n'okubanga binywezebwa nga byekwatibwa amakulu nga binywezebwa nga tubyekwatako. Okitegede munange wa itibaaruha masdaran litashri'i n'okutwala ebigambo bya nabbi ebyo nti nsibuko mu nsibuko eziteeka amateeka mu Busiraamu ng'oyo yenna tatwala sunna za nabbi, tatwala bigambo bya nabbi, tatwala bikolwa bya nabbi nga masdaran litashri'i nga tabitwala ng'esibuko mu nsibuko eziteeka amateeka mu Busiraamu, oyo aba tajja kusobola kukola Busiraamu n'abutereeza wa istifadatu ahkami minha n'okubanga tujja amateeka nga tufuna okuganyulwa mu mateeka agava mu sunna. Waqad jaat hadhihi an-nusus dalla ala ma dhakarna bi asalibi mutanawwi'a. Munange oyina kitegeera timazima ddala amateeka nususu obujulizi bwajja nga bulagira ddala ekyo ekyogeddwako nga bwajjira mu asalibi eziri mutanawwi'a, kwegamba eziri mu types nga za njawulo. Asalibu ategeeza ki? Ategeezaamu amakulu nti waliwo aya ezajja nga zoogera ku bukulu bw'okwekwata ku bigambo bya nabbi n'okutukubiriza okubikakasa n'okubikkiriza nti nsibuko mu nsibuko eziteeka amateeka mu ddiini. Kakati enjatula ezo zajjira mu asalibu nga mutanawwi'a wa siyaghi mukhtalifa, n'enjatula nga zanjalo fahiya ta'muru bi ta'ati rasuli, nga mulimu amateeka agajja nga mu kutulaga nti sunna masdaru masadiri tashri'i gajja nga amateeka gayita mu kutulagira kugondera nabbi. Amakulu nga buli lw'onoogondera nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ne weekwata ku ekyo kyasomesezza olujja kuba weekutte ku tteeka, ate bw'onoomwawukanako ojja kuba oyawukanye ku tteeka. Wataj'alu ta'atahu ta'atan lillah. Kakati mulimu amateeka agajja ne gafuula ng'okugondera nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam automatically oba ogondedde Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ta'muru biraddi almutanaza' fihi ila Allahi wa ila rasuli. Era waliwo amateeka agajja nga galagira abo bonna ababeera bafunye obutakkaanya amakulu senga wabaawo ekintu kyonna ekiba kikayaniddwamu okubeera nga bakizawa Allah tabaraka wa ta'ala nera nga bakizawa nabi ayi ila kitabillahi wa sunnati nabiyihi. Amateeka ago kino ekigamba nti farudduhu ila Allahi wa rasuli kitegeeza ki? Kubeera nga tuzza okayana kwaffe eri Qur'an ey'ekitiibwa ekulamule, obanga tuzza okayana kwaffe eri sunna za nabbi zikulamule. Wa ta'muru bi akhidhi ma atayna bihi
الرسول عليه الصلاة والسلام والابتعاد عما ينهانا عنه era waliwo amateeka agajja nga gatulagira okwekwata ku buli kyonna ekyajjibwa ne nabbi Muhammad alayhi salatu wasallam wal ibtiad era nga gatukubiriza okubanga twesambira ddala amma yanahana anhu ekyo kyonna ekibeera kitugaaniddwa nabbi Muhammad amakulu amateeka mu Qur'ani mwegali nga gatulaga insha Allah taala okubanga tugondera nabbi Muhammad alayhi salatu nga gatulaga nti okugondera nabbi Muhammad oba ogondedde Allah tabaraka wa taala era amateeka nga gatulagira okubanga bwe tubanga tulina kyonna kye tutategereganyeemu nga tugize eri Allah na mubaka kiki ekitegeeza okuzza eri Allah kukizza eri Qur'an ate ekitegeeza okukizza eri nabbi kuzza eri bigambo bye era wataamuru bi akhidhi ma yaatina bihi ar-rasul era amateeka megali mu Qur'an nga gatulagira okwekwata ku buli kyonna ekyajja ne nabbi Muhammad n'okwesambira ddala ekyo kiyatugaana nabbi Muhammad watasarruhu anna la imana lima lam yuhakkimu ar-rasulu fima yakhtalifu fihi ma'a ghayrihi era mu Qur'ani mulimu amateeka nga gatunnyonnyola bulungi nnyo nti la imana tewali bukkiriza liman la yuhakkimu rasula eri oyo yenna abatalamuza nabbi Muhammadi fima yakhtalifu fihi ma'a ghayrihi mwekyo kyonna kyabeera ayawukanyeemu ne munne wataqulu anna la ikhtiyara limuslimi fima qada bihi rasulullah era mulimu amateeka agatulaga tewali kwesalirawo eri musiraamu kwekyo kyonna ekiba kiragiddwa nabbi kyabeera asazeewo mu Qur'ani mulimu amateeka agalaga nti omusiraamu talina choice erondawo kugamba nti nja kukola oba sijja kukola watuhadhiru almukhalifina liamrihi min su'i alaqiba wal'adhabu alalim era mu Qur'ani mwennyini mulimu amateeka nga gatiisiza ddala yenna anaayawukana kwebyo ebyajja ne nabbi Muhammad nti ajja kufuna su'ul aqiba enkomerero ngambi si kyekyokka wala adhabu alim nibonezo nga biru masha Allah taala kati agamateeka gonna mu Qur'ani mwegali ekyo nikibeera nga kitegeeza ki byonna kajjogi w'ebigambo oyo yenna bw'amala okubeera nga mu Qur'ani mwali kiba kitegeeza nti olwo sunna za nabbi Muhammad nizifuuka nga masdar min masadiri tashri'in yagamba Allah tabaraka wa taala ya ayuha alladhina amanu atii'u allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir yagamba bwatu Allah yagamba nti abanga abakkiriza mugondere Allah tabaraka wa taala wa atii'u ar-rasula era mugondere n'omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam wa ulil amri minkum mugonderenga n'abawi b'ebiragiro mummwe n'agamba Allah fa intanaza'tum fi shay'in bwe mubanga mufunye obutakkaanya mu kintu kyonna amakulu mukikayanye mutemukikiriziganyizaako nga kya ddiini farudduhu ila Allahi war rasuli mukizza eri Allah tabaraka wa taala n'omubaka we ekiri okuzza eri ekitegeeza mu kuzza ewa Allah kyeki kwe kukizza eri Qur'an ate okukizza eri nabbi kwe kukizza eri sunna in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir bwe kibanga mukkiriza Allah tabaraka wa taala n'olunaku lw'enkomerero amakulu nti ekimu kubiraga nti omuntu akkiriza enkomerero nti gyeri akkiriza Allah kwe kuba nti senga afuna obutakkaanya ne munne Allah ne nabbi baalamuza yagamba Allah tabaraka wa taala nti man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah oyo yenna abagondedde nabbi Muhammad abagondedde Allah subhanahu wa ta'ala natugamba Allah nti wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu ekyo kyonna omubaka kyabeera abajjidde nakyo bannange fakhudhuhu mukikwate amakulu mukinyeze wama nahakum anhu fantahu ate kyabeera abaganye mukireke Allah n'agamba tabaraka wa ta'ala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima bwatu byagamba Allah wa subhanahu wa ta'ala fala wa rabbika okukulayira la yu'minun tebagenda kufuna bukkiriza hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum okutuusa nga balamuzza gwe Muhammad
mukunabeera ng'okkayana kwabwe bw'onoobanga obalamudde summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita n'oluvannyuma ne kutafunika mu mitima gyabwe kwemulugunya kwekyo kyonoobeeranga olamudde wayusallimu tasliima ne babeera nga beewaayo olwewa. N'agamba Allah tabaraka wa ta'ala wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, ekisaanira ku mukkiriza omusajja wadde omukkiriza omukyala singa Allah abaalamudde ku nsonga n'omubaka ate nabo okulaba ye ekirala ekirungi ekisinga ekyo ekiramuddwa Allah tabaraka wa ta'ala era ekiramuddwa nabbi. Kale insha Allah bulugana amateeka ago gonna galaga nti sunna za nabbi Muhammad nsibuko musibuko eziteeka amateeka mu ddiini insha Allah ta'ala tuzikiririzeemu sunna za nabbi, tuzaagale, tuziwe ekitiibwa, tuzigulumize, tufube okuzissamu nkola, tukyawe tutamwe, twesambire ddala bonna abazijerega abazisaamu amaaso abazikakkanya kubanga babeera banyoba musiraamu. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.